Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kyaddaaki yeevuddemu n'awandiika ebbaluwa enkambwe. Ebbaluwa eno ogenda buuza erimu ki, agiwandiikidde ani? Ebbaluwa eno agiwandiikidde Katikkiro wa Buganda omukulu Charles Peter Mayiga ng'amutegeeza nti yeetaaga kugenda kulambula ku Ssaabasajja Kabaka era ng'amusaba olukusa olw'okugenda naye. Era Kizzekisinkya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bbaluwa eno ategeezezza nti agenda kufasiliteetinga Katikkiro wa Buganda buli kimu mu ntambula, buli kimu paka nga bayozeyoze paka Namibia balabe ku Ssaabasajja Kabaka. Kino kijja kuyambya okukakkanya emitima gy'abantu, okukakkanya emitima gy'Abannayuganda n'okukakkanya abo abalowooza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali ku bibye. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'obategeeza nti ebigambo byebyo. His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebbaluwa ye amaze okubanga agiwandiika egenda Namibia. Mulimu obubaka bwa kulaba Ssaabasajja Kabaka kumumitinga, kulaba Ssaabasajja Kabaka kumukyalirako. Tetugenda kuddaawo mbwate tugambe Mayiga yagaana, Mayiga yakola ki, tuddemu ebyo nedda. Kimaze okubanga kitegeerekeka, His Excellency agenda kulaba Ssaabasajja Kabaka. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege bakama baffe mwenna abakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga tutaasa obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Oli musiimu nnyo His Excellency, weebale kuvaayo mu buntu ate. Mayiga yetwagala ebiteeke mu mbeera, bino kino kya buntu. Gw'oli ate video tennatandika kuno ku video kw'oli. Wagambye bwe bakwata ku kisaawe teryamumanyi. Kankuddiremu Ssaabasajja Kabaka yennyini ng'ayogera eri mwami Bobi Wine. Gwe ajamuyita mwami Bobi Wine, gwe gw'oyita omuyaaye nti tamanyikiddwa. Kankuddiremu. Yamuyita mwami Bobi Wine gwe gw'oyita omuyaaye mbu tamanyikiddwa. Njagala n'okutegeeza munnaffe mwami Bobi Wine neesunga nnyo okujja mu ggeto okulaba. Kati awo tuvuddewo ayogera omu amaga amaga. Nkutandika mpola nkulya mpola mpola. Video yalo jajulira mbuli mawa nga kukutokota. Tutandise wulira. Mayiga tiyakibaddemu. Mayiga tiyabadde mu revolution yaffe. Actually Mayiga agirwanyisa nnyo. Era kino nkyogera ku kamera. Omuntu asinga obutaagala Bobi Wine ku nsiko bamuyita Mayiga. Nkyogera nga ntya Allah. Muhoozi omulaba ntayagala Bobi Wine. Muhoozi asobola okuweeka Bobi Wine. Nga waliwo obuzibu. Yes. Lwaki Mayiga tayagala Bobi Wine? Yababako sho. Omuganda wa Kabaka yababako ki? Kuba Mayiga ayina political ambitions. That's the truth. Nabiwulirako naye nga siri sure. Kati omuganda wa Kabaka bwajja. Tetugenda genda kubanga njagadde bawa ebintu ebyo nga bitambula, then tulyoke tugende ku information endala. Information endala yeruwa. Tuula kalira ndokuvire ku ntono. Zino zizimu ku nsonga lwaki wasanya ko Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja Agnes n'abawiiki oba Agnes n'abaloga Sara Kafuuti azini Sara Kagere David Wasajja Apuli omusajja omutoolo Ssaalongo Mulengejja omusajja omunyarwanda n'abakungu abali Emmengo nga tebaagala Ssaabasajja Kabaka akomewo ssaako ne Museveni ne Kagulupu nga tebaagala Ssaabasajja akomewo. Ensonga esooka yeno wano wammanga. Bakoze buli ekisoboka okusaanyawo erinnya lya Ssaabasajja Kabaka odisiiga ettomi mu ngeri yonna esoboka. Wabula eyakusinza ba yakusinze, mukyala munno bw'akusinga obulungi munnanga ali tomuyita Carolite oba tomuyita Simona. Era musajja munno bw'akusinga ekigere watto togiyita njovu aba yakusinze. Bagezezzaako nnyo okutta, okuwamba, okujja abantu ku mataka ga Buganda bavumise Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa kye kife kiganye. Zino zizimu ku nsonga lwaki wasanya kalu Charles Peter Mayiga n'akabinja kanonanga bwe nkasomi baagala Ssaabasajja Kabaka nga mufu. Mpulirize bulungi nnyo. We twogerera essaawa zino wasanya kalu Charles Peter Mayiga yasembyeyo okulabibwako mu ggwanga lya Tanzania ng'agenze mu bikolwa bya kalogo kalenzi.
ngaloza agenda tufu agenda kolachi agenda tuunika fenda baganda na yujja kuunika nyoko babacha aliyo obajja kuunika familia yo na kugambia ati bikola bya karogo kalenzi ebyokuroga munange byakuvujirira nyo buli lunako kubanga sibikola bya katonda kijja kusobola kuba kutuuka wanganawe kenyeyo jja komekereza nga wesa dase yo ngomuntu kubanga kabaka golwanyisa takuina ko musango ate go muteka ku emberembi zirozozimu kusonga rachi pa mwagala mufu nga tebagala dela Uganda ekisokera dala abasajja bano okuva ku bantu abokubyalo abemiruka abamagombola abamasaza bonna abadde bamanye ettaka lya Ssaabasajja Kabaka n'ettaka lya Buganda weriri ekitone nnyo buli omu at least yegabanyako futi 10 ku 10 oba eka okudda waggulu eka emu erimu proti proti munana eza 10 kwa 5 kati okuva ku basajja abekyalo abemiruka abekombola abamasaza at least buli omu yali abiyeka ettaka lya Buganda ekitone nnyo futi 10 kwa 5 eka alamba tunda ne mailo abamba singo bonji chovula abantu bakola ki tumwagala denga bagala ti bwaba kisizo mukono mungabo bo bakisizaawo buterevu ensonga enkuru eri wano nti akabenja kano akakulembirwamu yoseriti bahabura tabasira mutano wa kanisa te mzizi densa nga bisibe yayi na mbongo bwe kimogamba nti bwatta Ssaabasajja Kabaka ensonga zonna ze bakola nga bamukwasa obuyinza obwamuleta mu bukulembeze bwa Uganda n'amaanyi ga Buganda nti endagaano ezo zijja kubanga zisigadde nsibe era Museveni afuge mpaka lwanawulira nga atufuusizza bubi ekitali kituufu yoseri ndi wano kugamba mukulu kumpalaata nti Obuganda bwaffe obwedde ennyo nga naffe tetunnabeera ffe tuli bazzukulu b'abazzukulu abo abaaliwokko Obuganda tetuyiwa musaayi gw'abantu era y'ensonga lwaki ndawozunga nga talinako pulogulaamu ng'ogenda okusamira n'okuloga buli lunaku y'ensonga kubanga omukago n'endagaano z'okola ne Buganda zaggwako oluvannyuma lw'okuweteeba mu kikolwa eky'okutulugunya n'okusaanyawo Abaganda naddala bazzukulu b'Abaganda buli mwana omusonga gw'okwata n'omusalo gw'Omuganda oba oyo omusaayi ku ttaka lya Buganda njala kujjukiza mu Buganda mulimu ebizinga ensozi n'ebibira ng'omukyala nakabutuzinga ali mu nsonga z'ekikyala nga tasalayo kigere gemotadde sefouzi musala abaana ba Buganda abaana ba Batoro abaana ba Banyoro ku ttaka lya Buganda nga tekugenda ko musaayi kati ne bw'ono ogenda n'ologa omala bya mbulago obanga akonamira muzibe period kuba tuyina kyogenda kukola endagaano zaayulika zaasaanyaawo mu nsonga eyo gwe olowooza nti gwe okugenda owambe olusozi walusi oluteeka kamagye ogendengayo ne mutabani w'omutandika okukola ebikolo bya kalogo kalenzi omala bya mbulago wepo ne wanakayima emubende omala bya mbulago nakayima yasengu kadda kubanga yamanya ebivuyo gya mugone famire yo olusozi walusi emizimu emisambwa ebyaliyo byonna byasengu kadda abali abakusamiza abaluwamba n'oteekayo ne balaksi z'amagye okwekuna mira muzibe obako kulinyigira munziki tate yagenda kula bibana mwa bikola mwa bimara tibicha dda kibyagenda soka webuze boli yakusamizanga yaddawa kubanga obuganda bwasituka omala bisera banyabu nyina basebo njala bategeza nti olusozi lwe walusi lwawambibwa Museveni bamutwala yo kusamira ne mutabani we ne basamira nkanja kubanga omwengo musugwa gwamu buli jumwe buza lwaki amasiro ga Ssekabaka munnange amasiro gano gawambibwa tegakkirizibwa muntu amasiro ga Ssekabaka bagawamba Museveni ne mutabani basobola okukolera nga bemikolo lwe bagalidde okujja era mwenna basule kasubi awo mumanyi bulungi nnyo emmotoka zimanyi okwewungula ekiro yose erinajja ne mutabani we ne basamirira mu masiro ga Ssekabaka nga mayiga akimanyiko bulungi nnyo z'ensonga ezibaleeta awo n'ebifo ebirala ebyenkizo gye bagenda okusamira naye nga buli gye bagenda embuga zaasesetuka dda amadiiro gaategululwawo dda onali mu kwekajja ng'azina n'ow'enkufu ndooza mukitegedde bulungi nnyo zezemu ku nsonga ezo era njagala kutegeeza nga nfundikira mu kawaayiro ako nti nnyinimu waataba ebikere bisamba enju nnyinimu waataba ebikere bisamba enju kati gwe kikere ne famire emusamba nju naye nga ennyumba nnyinimu waataba ekyo kibayita ekiyumba mu nyale kitegedde bulungi nnyo ne bw'ono Ssaabasajja Kabaka tolina ky'ogenda kukyusa endagaano zo zonna zaasomululwa dda ekikutwala eggana ekikutwala e Nigeria ekikutwala e Sierra Leone ekikutwala Central Africa oleeta abasawo bonna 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 baali luddawo mu kutandikwa tebaaliwo kubanga bamenya endagaano gwe kuvuddeko awo tugenze ku nsonga endala
Ensonga yoku bituwachi bagala kuta Ssaabasajja Kabaka. Wasanya Karo Charles Peter Mike Sano Gamore Ngeja, muna angina kabinja kakari mekuba mafia. Obwa Kabaka baina endoza ebifuura ebye mfuna, babu jie mfuga ebye nono. Omukulu ono yakozesa omukisa guno n'atandika multi-billions companies ng'akozesa amannya ga Kabaka n'erinnya Mmengo ng'afuta badde mbulange Mmengo. Mu business ze yagulawo yalowoozesa Abaganda bangi nti zino business za Buganda era za Ssaabasajja Kabaka. Wa zino business za mayiga ng'omuntu n'endala ze mbadde temanyi nti za mayiga n'endala ze bakwese naye nga buzaabuza. Mayiga omanyi omuntu weeyita ennyo omugezi otuuka ekiseera n'osiriwala. Waliwo ki program kyavuga kibayita nti coffee doesn't die mbwe mwanyi teriyimba oluzungu lwange birwali kunyiziza lwadde mbogenda okwetugira ku munyanya coffee doesn't die mbwe mwanyi teriyimba. Kampuni eno si ya Kabaka, si ya Buganda, wabula ya Mayiga ng'omuntu ate it's a private company ngera ne ba directors ngenda baba somera. Ekisinga okwewunyisa kampuni eno mutandikwa yasoka najiwandisa mu register of companies namara naji withdrawing ayo kati kampuni eri freelancer ekola mirimu gyetewa musoro teina kye just watunda kutunzi mwanyi kubanga bakolera mu seven kandi bavire ku ntono tutandisa bwetuti. Era gye buvudde katono ngali eruweere eyo Bulemeezi ng'amaze okuyisawo message ng'agamba abazzukulu b'Abaganda obutabanja ssente zaabwe obutabanja Museveni. Omukulu ono yawewa cheque ya bukadde 413 okuwongera okuddukanya kampuni ye gye bayita coffee doesn't die oba mwanyi terimba. Ekyo mwakira bulungi nnyo, nakibalaga bulungi nnyo, omugire bulungi nnyo, yeeyo bamuwa cheque. Omukulu John Balaje yali akulembeddemu ekintu ekyo. Kati kampuni eno ya mwanyi terimba yino wana mujira bulungi nyo ekola gana ne kawa mpologoma na ewa mwita the Royal Coffee zinozo mna kampuni za hawe za chiyaye Royal Coffee zona kampuni za chiyaye. Kati kampuni eno bajita Mwanyi Terimba Limited, Mwanyi Terimba Company Limited Buganda at official set up Mwanyi Terimba Limited in 2021 company limited by shares to buy coffee from farmers and also to find an external market. Mwanyi Terimba at Gmail Muganzi waza Kampala buganda.org joined in 2023 kekano karinga ka website kawe kumukutu wa X mukalabulu unji nyo company limited by what? By shares, limited by shares tugenda maso. Katibu tugenda mu Uganda Registration Service Bureaus ni batuletera amanya agalimu wano. Mwanyi Terimba Limited Company Entity Type Bajita Company mulimu ne Nkumbi Terimba Business, Nkumbi Terimba Business, Nkumbi Terimba Company zonna bagenda bakyusa bintu byawe. Katibu tutuuka wano ku registro Mwanyi Terimba Companies abajito ba eno bagundi ko searchingira nti namba ya company eno company ya Mayiga HCIA company obo searchinga obache Twitter BRN/RN eri 8002000246169 Mwanyi Terimba. Kati ekisingo kwewunyisa company eno banyini yo n'abagikola mu bonna bantu bambayiga ate bakyenjeji CEO bamuyita Charles Kironde ngenda mu balagano Charles Kironde yoyo CEO Charles Kironde yoyo CEO bamuyita Charles Kironde yoyo CEO Charles Kironde tugenda mpola. Chairman ye mukuru Gerald Damolida, yoyo chairman Gerald Damolida. Uyo Charles Damolida, ye chairman wa Mwanyi Terimba Coffee Doesn't Lie. Tugenda mpola. Abategereza Kironde wali yono wa Kironde CEO. Yonwa era dala tunulanga Kironde
mainze sifayo yoyo kironde wali anizo kuwa buziza yoyo kironde ye CEO wa company yoyo Coffee Doesn't Lie wa mwanyiteri imba HFLF to badde mengo on ye sales and marketing distribution Mr. Jonathani mutambuze yoyo bane banda badukanya business ya mayiga bebo ebadukanya kampuni ya HFLF jibajita mwanyi terimba tucha agenda maso njara bala gaba ntuba robo na then katu watu watu genda boda no searching mo registrar of companies mbanda baso mede ne namba nengeraga kampuni yenu baji stacking off entity bajita company but status ekirage ekintu obuvu bwacho n'obuddo oba obubeezi bwacho ekulaga the company was stuck off. Company was stuck off. Ekigambo stuck off kitegeeza nti the company doesn't exist. Atayogera omwama agamba gasaagala mugwe omusajja ebigambo byayogera abijja luddawa. Njagala mba zoomingire. Ngeda chivala gabulunji nyo. Eche chigambo, chili stack off. Ochitegera. Yeyo kampu nungano wakulaga mwanyiteri imba. Bagi saza na muteri imba, mwanyiteri imba. Registration number yiyo. Nde wano kampu nubakulaga. Nti, the company was stack off. Oine simu yo, teka mwe chigambo stack off. Of ne meaning. Echigambo stack off chili ST. R-U-C-K. Ekigambo off. Mchimanyi bulungi nyo. O-double-F. Ofune meaning yacho. Deni wanofuna meaning yacho. Oja kutegira. Awantu getu dilinga nabo. Nkiba na basajja bafere. Irano nebo ugenda wansi. Ne company yawe yoku. Nkumbi terimba limited company. Na yoku. Ne company yawe baji starting off. Na yote kurachi. Na yote rimu. Katitugenze mu Uganda National Bureau of Standards NUS certificate yabwe. NUS certificate yabwe. Kati bino byonna babikola nga kabaka taliimu temuli muwadde linnya lye NUS company certificate yabwe. Esomo bwiti Uganda National Bureau of Standards permit to use Uganda National Certificate mark permit yawe eri 144-63-0076-0069 in accordance with the UNBS Act number 1 of 1983 and the certificate regulations. Permit is hereby granted to Mwanyi Terimba Limited. Nenge eri makampuni, eri stack off of Mukono located at Nuskafe Namanve Kiwanga. To use the standard certificate mark for its roasted coffee, kawa, mporogoma, companies on the base get the best in Uganda standards USEAS 105.2020. This permit is valid for 17 August 2023 to 16 August 2024. Certification decision made the 16th day of August 2023 at UNSBS headquarters Nasako Omukono Uganda National Bureau of Standards ebisigadde byona address muzimanyi kati search companies mayiga za futubadde kemengo ne companies nyingi nyo simanyi mirembe vira simebi chibyo nabyona yensonga racho mwami ono ayagala sabasajja kabaka afe kubango ona ina companies za kozesa mu Kampala mu Buganda era yakugamba ndi yo kabako kusigalawo Rachidi afa yagamba ye kabaka kusigalawo kabaka afa gina asigaza business ye tugeze mas munkola yemu mayigale banne ettaka lya Buganda ebitundu kinana ku buli 10 bali tunze ettaka lya Buganda kuno kwekuli ettaka lya balangira na abambeja aboli ulangira kuno kwe
Chagulanyi senta mlobati Bobo Wine ensonga azingide mudala atenga tungiru baju kizano bategeza tinsonga zino tambula oba zitia oba uwa oba di oba luli oba ancha tuino tambu za ensonga zina ya tubasubizanti tuja kuba tuja zitusa. Baganda bange mikwano gange bwato His Excellence bwawandikite katikiru Charles Peter Mayiga sawa yonna tulumba Namibia.